Abalabi baffe abalungi mwenna abatulaba abali mu nsi zeeyo n'abatwetoolodde ssaako n'abali wano mu Buganda. Kansooke n'okubalamusa n'ekiramuso ekisingayo ti assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Ekiramuso ekyo kigatta enjuyi zonna, Musiraamu, Mukatuliki. Nsuubira nti n'Omukatuliki bw'aba akubuuzaako ayina essula gy'abikkula mu Bayibuli. Manyi nze nkozesa nnyo Kuruhaani, kati bwe mba nga babuuzizzaako n'ekiramuso ekyo ffenna kituyamba okwegatta awamu okuba nga tubuliziganya. Amannya nze Hajji Mukisa Kareem. Ndi musajja Omuyisiraamu, ndi musajja omulombi wa dduwa, ndi musajja asome ng'era nga nsomera abo bonna abalina ebizibu, abalina endwadde, nga neeyambisa ekitabo kyaffe Kuruhaani Kareem. Ekitabo kyaffe ekyo kya bunnabbi, naye ekitabo kyaffe ekyo ddagala. Olw'ensonga tukikozesa nnyo mu ngeri endala, ne tukyeyambisa nnyo mu ngeri y'okuwonyezebwa n'okusaasirwa eri nabbi waffe ayakirambika obulungi, okulaba nga tusobola okisabiraku ne tuwona endwadde n'ebizibu ebitwetoolodde. Gwandaba akadde kano, nze Hajji Mukisa Kareem, omusajja omulombi w'edduwa, omusajja agenda okusomera n'okujjanjaba n'okuggyako endwadde n'ebizibu, osobole okuba nga naawe okulaakulana mu nkulaakulana ennungi eyeegombesa ate era eyeesiimisa n'abo ababa bakulaba. Hajji Mukisa Kareem ndi musajja amanyikiddwa, ndi musajja ayambye abantu abalina ebizibu n'endwadde. Bangi batambudde amawanga era abatulaba, n'atuuka eyo ebyekkola ne bimubula, oli n'agenda okukola awantu ate ebizibu ne bifuuka ebizibu. Kale ne weesanganga nti ebintu ebyo gwe andaba mu kadde kano wandibadde weeyambisa eddoboozi lyange eryawamu n'omanya ki ekyokkola n'ekyokumanya osobole okwetaasa n'okuyambibwa endwadde n'ebizibu by'oba oyolekedde mu kaseera ako. Ebiseera ebisinga obungi nti bannaffe abamu beeyambisizza nnyo eddogo. So bintu bingi by'osobola okukola nga teweeyambisizza ddogo. Nze ndi musajja mulombi wa dduwa oba omusomi w'edduwa. Siina muti gwe ŋŋenda kukozesa oba muti gwe ŋŋenda kuwa nti genda ogukozese osobole okwetaasaako ebizibu. Nga Mungu bwe yansowolayo n'akkiriza nti Hajji Mukisa Kareem yagenda okusomera abo abaddu be abatawaanyizibwa endwadde n'ebizibu, y'ensonga lwaki ntudde wano olwaleero gwandaba omanye omuntu gw'oyogera naye yaani, yenze mwennyini
Hajji Mukisa Kareem agenda okuyamba n'okuvumula n'okutaasa endwadde ezijje zikumazeeko akaseera n'okuggyako ebizibu ebyo ebikwetoolodde nga bikumazeeko emirembe. Kankubuuze Hajji. Sebo. Bizibu ki ebimalako abantu emirembe ne gibaggwako nga ne batuuka n'okulemererwa obulamu? Bizibu ki ebisinza okukwata akati okumalako abantu emirembe? Kakati nti nga bombuuzizza nti bizibu ki ebikola ki ebisinza okumalako abantu emirembe? Ebisinza okumalako abantu emirembe ebiseera ebisinga buba bwavu. Obwavu kizibu Hajji? Kyekizibu ekisinga. Mpulira. Kakati waliwo ebizibu ebijja mu ngeri ey'okusaagirira. Ebizibu ebijja ebyo mu ngeri y'okusaagirira nti gundi baamusibye, gundi baamukutta bba, gundi yayagadde muka gundi, ebyo byonna bibeera bizibu. Naye ate ebizibu ebigenda okujjawo ebyo ebizibu ziba ssente. Bw'oba tolina ssente kiba kitegeeza nti kyekizibu ekisawuka mu bulamu bwo. Ate era y'endwadde ekyasinza okuluma omuntu bw'oba togirwanyeeko nakwerwanako kulaba ng'endwadde eyo ogikola ki? Ogyewonya. Nze ŋŋamba nti ekizibu ekyo kye kikuleetera ebizibu ebirala. Kubanga ekizibu ky'obwavu ate kisomba ebizibu ebirala. Ne weesanga nti bw'oba tolina ssente naye oba nga bakusibye nga tolina ssente zigenda kujjayo, ekyo nakyo kibeera kizibu ate ekyegatta ku bizibu Mukisa ky'ogamba. Obwavu bukuluma ne bukuleetera ebizibu. N'osibwa naye nga n'ebizibu olina bivaamu lwa ssente. Kati bw'oba tolina ssente ng'oli mwavu, ani agenda okukuyamba? Tewali. Kubanga n'omwana wo gw'ozadde tasobola kukuyamba. Ne mukwano gwo gw'okolaganye naye emyaka gyonna tasobola kukuyamba. Ne woogenda n'omuwolako akasimbi tasobola kukola ki? Kuyamba. Gwandaba olwaleero ng'olaba Hajji Mukisa Kareem, nze ŋŋenda okuwonya ebizibu ebikumazeeko akabanga. Togamba nti ebizibu bino nti gundi yafunye ekizibu nti kyekizibu ekisingayo. Nedda, ekizibu ekisingayo mu bulamu bwo ky'otamanyi ate kyandisaanye okunogera eddagala amangu kyekizibu ky'obwavu. Nze kyenzijje okusimbako essira nga tuli mu mwezi omutukuvu ogwa Ramathan. Hajji kankubuuze, obwavu buluma butya? Obwavu oba nkugereze ntya? Ombuuziza ekibuuzo kati njagala okubuulira. Buli omu bubuluma mu ngeri ye. Okitegeera? Waliwo ava mu kyalo ng'alina ky'atunze, n'ajja ku kibuga n'agula boodabooda ng'eyo. Boodabooda eyo n'eggwayo kwegamba n'atandika okuba nga atandika okujjukiramu ebiseera bye yalimu emabegakaawo nga tannatunda, n'okuba nga azze akoze boodabooda bagibbye, bwe bamala okugibba n'asigala nga n'addayo mu mbeera eri gye yakola ki? Gye yalimu. Ate okuddamu okwerwanako n'okulwanalwana okulabika ng'ozimba oddemu obeere nga osobola okubeera obulungi, nakyo nno kizibu. Okwejja mu buzibu weeyimuse si kintu kyangu. Kaakati nga bw'onnyonnyodde nti obwavu buluma butya, naye nkugamba nti buli omu obwavu buluma mu ngeri ye. Okitegeera? Buli omu bulumula mu ki? Essaawa eno waliwo gwe bulumira mu nnimiro, ng'ali mu nnimiro ali mukola ki? Mu kulima, naye nga mu kunnyuka nga talina kikumi wadde mu nsawo kyagenda kukola ki? Kunnyuka nakyo. Okitegeera? Waliwo obwavu gwe buluma ng'ali mu kulunda. Okulunda ne kukola ki? Ne kugaana. N'akola nga ne baakolera tebamukola ki? Tebamusiima ate era tebamusasula. Okitegeera? Waliwo omuntu akola n'agufuula omulimu nga ye bw'akola ogwo omulimu yagufuula mu ki? Mulimu. Era n'agutuuma nti awo waagundi.
awo bwana Peter awo amazeewo akabanga era omulimu ogwo bagutuuma gwani gwa Peter naye nga talina 10 konna kyakola ki kyafunyeemu nga talina kintu kyonna kyasobola kulaga mu banne nti emyaka gye mmaze gino gye mbadde awo kino kyenzizeewo nga tokikola ki nga tokiraba abasinga obungi nti obwavu bwe muyitirako obungi ate abaako ne sayidi endala gyakola ki gyayagala okugendamu okitegeera bwe buyitirira obungi bebo beosanga nga batandise okubba batandise okubenya bebo beosanga nga kwegamba nga bafuuse engeri etali ya bulijjo ne bafuukira abantu ebikiki ekizibu kakati nganze Hajji Mukisa Kareem nga tonneeteekamu muguwa ng'ondaba olwaleero oli eyo oli ku mulimu okola tebakusasula covid yakukwatira eyo nga neezikuzza eno tozikola ki tozirina kozesa omukisa gwange olunaku olwaleero nsobole okuyamba n'okutaasa okujja mu buzibu obwo bw'oyolekedde mu kadde ako mpulira sebo njagala okubuuza ali omukisa guno Mungu yagugaba omukisa guno lwaki abantu abamu tebalina mukisa kiki baakola ekyamaanyi ekyabamya omukisa okuva eri kagaba mikisa gino kakati ngabo mu ntandikwa we wagambye nti ozeeko mu bimuli bya Hajji oba mu ukalosere bisinga mu gadeni yange ntudde nenyumirwa emiti ogiraba ogiraba mingi Mukama Katonda yagikola ki yagiteekawo kiba kitegeeza nti Mukama Katonda buli ekiri ku nsi kuno yakiteekawo nga kya mugaso lwaki nga bw'ogambye nti omuntu yenna Mukama Katonda yamutonda ng'alina omukisa naye ebiseera ebisinga nti bannaffe bano emiti gino Katonda gy'eteeka ku nsi abasinga obungi bagikozesa bubi mu ngeri y'okusiraanya bannaabwe ne babakolera ebintu ebitali bituufu bagyeyambisa nnyo mu kusiraanya bannaabwe kubanga nze mu society oba mu bantu b'endaba abantu abasinga obungi beeraguza nnyo abantu abasinga obungi baagala nnyo eddogo baagala nnyo okuloga abantu abasinga obungi baagala nnyo okusiraanya bannaabwe nga bayitimukidde kugamba omuntu ayeekoleddewo akantu nga kalabwa mu bantu ate ye oli omulabe aba akakola ki abatakalaba bulungi kati ensonga lwaki agenda n'anoonya omuddo ogwo n'aguleeta olw'okuba oli gundi yamugambye kola bw'oti omuddo guno gukole bw'oti n'asobola okuba nga ate asiraanyani munne ekyo tekyandibadde kirungi Mukama Katonda yakutonda n'akuwa omukisa bwe yakuwa omukisa n'akuteerawo ebigenda okuyamba mu bulamu ffenna yatuleeta ku nsi naye nga buli omu alina kyasinga ku munne nze Hajji Mukisa Kareem nti wemba nga mmanyi ekyo ekigwanidde okukukolera osobole naawe okwetaasa okulaba nga obbulula omukisa gwo ndowooza wandibadde onneeyambisa nensobola okuyamba okubbulula omukisa gwogwo nga nkozesezza Kuruhani Kareem. Hajji kyembadde njagala okubuuza ekintu ekyo omukisa guno oli eyakola ebyo tugambe nti yakola amazambi Allah n'amunyiigira n'agumuggyako Katonda ayinza okuba simu ekiri wabula nga ate omulala yakimukoze omukisa gw'okufuna ne gumuggwako n'abonyaabonyezebwa ng'ate mu kukola akola buli lunaku n'atafuna kyakola kyeyeetaaga oba bali abakozesa obubi emiti gino Katonda gye yateeka ku nsi ng'okuzza omukisa guno oguzza otya? Nga bwe nkugambye nti
nkozesa dduwa kubanga ekitabo ekyo ekitukuvu bwe mba nga ntandise okibikula kyennakugambyeko nti kuruhaani ddagala kuruhaani eyo bwe liba nga ddagala eriyamba erisinga guno omuddo gw'ogenda okuyenga n'onaaba nsuubira nti bwe mba nga ngikozesezza okubbulula omukisa gwo nga bw'ogambye nti okuzza omukisa ogwali gwabula nti bwe mba nkuteereddewo edduwa yange nga nkozesezza kuruhaani omukisa gwo guba gudda mba saagala ate ogende weeyambisa omuddo guno omuddo guno bagamba kyokola munno toyagala bakikole ki nawe bakikkole buli bwokola ebirungi mu nsi muno era osasuzwa biki birungi buli wokola ekibi era osasulwa kibi katonda talya nguzi katonda asazisa amazima na buki na bwenkanya buli bwokola ekikyamu abantu abakola ebintu bannaabwe basobole bo okubeera obulungi naawe ekiseera kyo kigenda kukola ki kigenda kutuuka ekyo kye wakola kikomewo ku nsi ekitegeera ne bwe kiba nga tekikomyewo ng'okyaliwo naye ate gw'ozadde kirisobola omuddiramu amiina kati tukole ebintu nga tumanyi ekijja mu maaso teweeyambisa kola kintu nga tomanyi ki mu maaso kigenda kukola ki kufunamu kubanga oyinza okukola bizinensi n'ogamba nti bizinensi eno njagala gifuniramu leero so tekijja soboka bizinensi eyo oyina gifunamu nga wayisa akaseera siga okole ki okungule ne bw'osiga obubi oyinza obutaganyulwamu kino nkikubuulira gwandaba mukadde kano bw'oba oyagala ebirungi gwandaba buli kyokola kitambuze mu ngeri ennambulukufu tokola kintu olw'okuba nti gwe weeyagaliza tokola kintu kusiraanya oli asiraane gwe obeera obulungi oba famire yo ebeera obuki ebeera obulungi ffenna tweyagalize lwakuba nti kizibu nnyo okusanga oli ng'ayagaliza munne gwe waliwo akwagaliza kizibu nnyo omuntu olaba batera n'okugamba oba olugero olugamba lutya teryagaliza ya munne kuzaala nduusi ndowooza bwekiro bwe kiri kwegamba mu baddugavu wano kizibu nnyo okulaba munno ng'agira n'omwagaliza naye ate mmwe mudduwa ekintu ekyo mmwe mwali tukulembedde ne tukituukako tugezaako nnyo okuzimba ekintu ekyo n'okuzimba abantu abo basobole okuba nga bakwatagana naye munnange mu 100 oyinza okugyamu abantu nga 20 abasobola okukkiriza ekyo ky'oba okoze eki ky'oba otaddewo so nga ate omulamwa mwandibadde mutambulira awantu wamu fe tuli basajja bayisiraamu era tetwesosola naye tusanga munnaffe naye nsanga munnaffe awe salaamu aleikum waalaikum salaamu warahmatullah okitegeera naye ate ng'oli wa ddiini ki nze ndi mukatuliki oli mukatuliki muli basappuli naye ate owa sappuli ayinza okubiisanya nnyo ate owa sappuli simanyi lwaki okusinga ebintu ebirala byonna n'ayagala mulinnyiriri naye ate ffe mu busiraamu tutera nnyo okwagaliza simanyi ate oba lwaki abantu bonna ndowooza oba bandirabidde kufa abayisiraamu tutera nnyo okwagaliza kati gw'ogenda kulaba kweno yidi egenda okutuuka era nkuyise muganda wange Hajji nga gwasoose bale sinafunayo bubaka bupita ati yidi tukwatire wamu bannanga abandaba abali eyo abatulaba mu budde buno oba bwakedde oba tebunnakya naye nga gondaba omusiraamu atali musiraamu abasinga obungi nti ffenna tusiiba kubanga ekisiibo ekibaddewo awo
kibadde ky'Abakatoliki ndowooza kibadde kyamu ekiwedde kati tuzze ku kyaffe ekyobuki ku mazuukira kati tuzze ku kyaffe ekyaki ekyobusiraamu nti tuba kiba kitegeeza nti ffenna tusinza Katonda atya omu kubanga ffenna tuli baki badube tuli bitonde n'ebitonde ate nga tuli bakkiriza tukkirize nti Mukama Katonda yateekateeka buli kimu bwe kyokola mu bulamu bwo era kyolina okukola ki kyolina okuganyulwamu nti tukkirize ensi ekunyize ensi ekukubye naye ojja kuwangula nze wendi ojja kuwangula ebigambo byogero Hajji abantu abakaluubirirwa nga bangi kigambo kyo bw'okyogero manye abantu abayinza okuddamu essuubi bangi bantunuulire nnyo era bandabe ate era bakozese n'omukisa okundaba n'okunneeyambisa nsobole obbayamba obbajja mu bwavu obbajja mu mbeera embi nga nkozesezza Qur'an Kareem ngenda kuyamba ngenda kusomera edduwa muwala wange oli eyo obufumbo bwagaana amaka gaganye ogezesezzaako okukola emirimu giganye okozesseeko okutambula buli wamu ogezesezzaako oba oyagala genda mitala w'amayanja bizikoze eki riziki eganye jangu nkusomera edduwa naawe ali eyo ng'oli mitala w'amayanja ondaba mukadde kano nja kusomera edduwa tobuuza nti egenda kuyitawa omukisa mpewo era bwe ngisoma kati ekutuukako muganda wange omukisa ki bw'ogiraba ng'ekunta bweti tomanyi gyekola ki tomanyi gyenaggweera kati nze bwe nteekako akabaani nenkwata Qur'an nenkugamba nti ngenda kusomera edduwa mu budde bwe buti mba njagala obeereku bwe mba nkugamba abantu bange abandaba nze Hajji Mukisa Kareem ndi musajja omulombi w'edduwa ndi musajja asomesa abantu nga nsinziira mu Qur'an ndi musajja alomba edduwa nga nkozesa Qur'an ndi musajja omugabi w'omukisa okola bizinesi tezitambula ogezezzaako buli kimu buli kyokwatako gwe olaba kikola ki tekitambula banno batitimuka buli kiseera gwosigala mabega weeyambise Hajji Mukisa Kareem si kumweyambisa bweyambisa nze ngenda okukuyamba n'okutaasa okulaba nga emirimu gyo gitambula Hajji kankubuuze sebo omuntu alemereddwa okuzaala omuntu bufumu bamugobaganya omulimo tegukutte wagenda wava beyasangawo babakuza ye bamuleka omuntu akutte ekyeyo nakyo bakama bye gwe babonyaabonya Hajji ebintu bino byonna obisimulawo kakati ekyokuzaala eba riziki okuva eri Mukama Katonda naye ate waliwo abakyeyambisa obubi nti bagenze kunywa luzaalo oluzaalo tebalunywa okitegeera oluzaalo tebalukola ki tebalunywa wabula eyo eba riziki okuva eri Mukama Katonda oyinza okusanga omugagga ng'ayagala omwana ate ng'omwavu azaalira kumu n'omudwaliro bamweta buli mwaka ozaala buli mwaka okola ki kati okuzaala eyo eba riziki okuva eri Mukama Katonda nkutegedde bulungi bwe mba nga nkusabidde ng'oluzaalo lwabula tulina okukkiriza Mukama Katonda nti yagenda odduleeta sigenda kukuyengera mu luzaalo nkugambe nti genda onywe nedda bambi kakati ekyo nga nkimaliriza naye nga gwa ezzadde libuze nja kugezaako insha Allah somera edduwa Mungu akkirize asumulule gwe oli eyo okola emirimu gyo tegitambula oba banno bakusekeeterera ku mirimu naawe nno olina okulaba nga twogerako naawe Hajji kiba kyekyo kiba kikyolina ekyo ekikusekeetereza ebiseera ebisinga nti nga bwe nakugambye nti kibanga ekizibu oba lubanga olutwe oli nakwogerako kino nabuuza Peter oyo yantama
neweebuuza kye wamukola gye wamusanga tumanyi tujjukira ddi wamusinkana naye ebyo byaliwo kuva dda ebyo twabisangawo okuva ensi eno bwe yatandika nga ffenna tetunnaba kukola ki kujja kuba kati kye tusangawo kati era kyekyaliwo tewali kikyuka n'abaana be tuzadde era nabo bagenda kikola ki kirekawo bagenda kirekawo bakirekera abalala naye ate okyetaasizza otya olina kwerwanako weerwaneko olwanise famire yo kati waliwo abantu b'empulira nti nze njagala okuva mu nsi muno nga maze okutegekera abaana gwandaba abaana tebabategekera abola babateekateeka oteeseteese otya omwana asobole okuganyibwamu mu nsi muno n'okufuna riziki nga gwe kitaawe gy'oyina Hajji nkakuddemu nkuwulire bulungi yesebo abaana tebabategekera babateekateeka mpulira bwe mba nga nteeseteese omwana kyendi naye kyalina okukola ki ajja kukiba wabula togamba nti omutegekedde ekizimbe togamba nti omutegekedde ettaka eggomba tomugamba nti omutegekedde faamu ebutambala nedda muteeketeeke musomese omala omusomesa muyigirize banze abaana mbayina nze abaana abange bonna teri atamanyi Qur'an teri mwana gw'ogamba nti tamanyi kimaswara tekiriyo naye ate muteekateeka n'entambuza y'emirimu egenda kuba etya mu bulamu bwa bulijjo waliwo atajja kusomererwa bwa Hajji kubanga bano tebabusomerera kino kiba kitiibwa okuva eri Mukama Katonda kubanze ekitiibwa kino ekya Hajji nakijja Mecca natambula nengenda e Mecca nenfuna ekitiibwa ekya Hajji kakati omwana waliwo atajja kuba Hajji aliwo atajja kusobola kutambula kutuuka Mecca waliwo atajja kukola ki kati nga waliwo omwana yayagala obusuubuzi naye ate omuteeseteese atya naye asobola okukola obusuubuzi obwo abukole ki wabula tomutegekedde konteyina nti aligisanga weebale nnyo wabula omuteeseteese yalimanyi kyalisuubi kati bw'omutegekera ate ebyo by'omutegekedde agenda kubitunda byonna biggwewo tubiwulidde ebyo byonna musiraamu wategekera abaana emmaali yo bajja kugitunda nga tonnakutukako nsingo ennaku 30 ng'ensingo tennaggwako nga mu butuufu bayunusu bali mukola ki bali mu kutembeeya maali kati oba wakola otya kiba kitegeeza nti olina oteekateeka abaana bongere ku eyo riziki gye wakola ki gye wabateerawo bongere ku ebyo olwo olujja lwa semayiri teruggwamu ki teruggwamu sente kati yeyo entambuza y'ekintu nti gwe naawe andaba naawe ali ebweru nga wagenda kulwanirira kulaba ng'ofuna ekisobola okukuyamba abaana b'ozadde oba emirimu gy'ogenda okukola togamba nti nze nagenda nkolerera abaana bange nze nagenda nkolerera duniya eno tebagikolerera duniya eno teri agenda gikola ki kugifunamu wadde gikungula waliwo yali awangudde duniya eno waliwo yali agikunguddemu kizibu mwana ndani yakoze eki mpulira ekulinze era akabuli tujja gisima teekayo mwana ndani tukuteekeyo nga toyina ki toyina kyogenze nakyo tukuziika mu ssanda mmeka mpulira 3 neki kyoganudde mu duniya eno togenze na konteyina togenze na kizimbe togenze na mukyala byonna tebikungulwa weebale nnyo kati omukisa gwo gulina kuba ku nsi kuno bw'oba olaba nga toyina mukisa ng'ate owulidde Hajji Mukisa Kareem agenda okuwa omukisa n'okubbulula omukisa gwo osobole okukolamu ebyo oli eyo oli bweru okitegeera olina bizinensi waliwo kati abali mu pulojekiti waliwo abali mu makolero be bateeka mu makolero naye nga talina mukisa mu butuufu banne babakuza naye nga ye gwe basosola gwe baboola abaana ababuwala bakolera mu biyumba ate olowooza kati nina abaana bange eyo waliwo abantu bange ayo abagenda bawala bange bali eyo naye waliwo ayankubira Sumaya yankubira essimu n'aŋŋamba nti muzeeyi
nze bampa emitwalo 9 ate munnange bamuwa akakadde kamu n'ekitundu nimbuzi bukyawo Hajji nanyinyonyola omulimu gw'abakoze ki gwakola ne mugamba ekintu ekyo ngenda kitunulamu ne rizikiyo ngenda gikola ki naye alhamdulillah wala wange kati ali bulungi bamwongeza kasente yeyagala jakwogerako naye mpulira essanyu nja kuwa akanamba ke essanyu alinda ate era ne taata ne waaba amulabyeko akadde kana ajja kugamba yoyo amazima kati nga nteekateeka okubanga maliriza ekitundu kino Hajji Mukisa omukisa guno gukulimu mugwe guliwa omukisa guno Hajji Mukisa Kareem omukisa guno Mungu agukuteeka kati kakati nze Hajji Mukisa Kareem dulinga boolaba oluzzi olwo bwekutuse amazzi kati nze ninga luzzi kojja okusena muki omukisa okitegeera oluzzi olwo teruggwamu maki buli omu asena naye enkyera agasangamu nenkyagakola ki n'abalala ne basena agenda kati oluzzi olwo balugogola ne luvaamu ebiki kati nze Hajji Mukisa Kareem ssaawa 24 nina omukisa ate omukisa ogwo buli nnaku nsobera oba guba gulinnya oba guba gweyongera buli nnaku kati gwandaba naawe njagala nkuwe ku mukisa gwange nga Hajji Mukisa Kareem gwendi naawe osobole okufuna mu duniya eno nga bwe nagambye nti tolina kyogenda giwangulamu naye ate okugibeeremu nga yakutereerera kubanga kyoliba kati mu duniya muno newa Mukama Katonda era kyogenda okukola ki kyogenda okubeera lwanyisa nnyo embeera embi lwanyisa nnyo obwavu lwaki gwe mwavu lwaki gwagamba nti ewaffe teri yali aguze wadde akagaali ewaffe teri mu lujja wadde akamotoka okusimbawo bwe kati waliwo amaka g'oyitamu bwe kati nga mu butuufu n'akakubo olaba katono nnyo bwe kati nenoga ne munyazi Mungu lwaki tokkiriza ddala abantu abo ne bajjako ewange ne mbalombera ekkubo eryo ne baligaziya abaana n'abazzukulu ne baba nga bayisaamu amamotoka kiba kitegeeza nti ekintu ekyo bw'oba tokipulaniningidde nga bukyali ne gwolese nere kubeera lijja kisigala abamu oluusi beekwasa ne jjajja wange we yayitanga nange wenna okuyita ate n'abamu nno beekwasa mpewo za kika nti empewo zakola ki empewo za nnemesa empewo za njagala kubuuza Hajji Mukisa nze mukutegeera okujja okwogerako naye mu kiseera kino era abantu bakusonzeemu agamba Hajji oyo bw'oba olaba alina ebigambo ebirungi ate erifa abanoonya emikisa twagala oyogeremu naye naye abantu bano bona bali ku likomende nga Hajji mutuukirikika oyinza okuba obyogerawo naye ng'omuntu bwakunoonya takulaba kakati omuntu asobola okulaba kuba kati ku vidiyo eno nze nganze omulimu gwange akwetaaze muteereddeko ennamba yaki y'essimu obwedda gye mulaba eyitawo awo naye abantu bwe banakubira banakwasa ati kakati bwe banaakunoonya banakufuna kankubuuze gwe tondabye nze nkulabye abandaba tebandaba simanyi era bandaba mpulira ate era abanneetaaze n'awagamba nti kaakati tusituke tugende mu maka ge mba nsobola okutambula ne ŋŋindayo ne mulombera edduwa n'asobola okukola ki omuntu osobola mulombera edduwa ng'omutambulidde bw'aba nga alina obusobozi obusobola okuntwala mulombera edduwa kubanga ati nze nina abantu bangi abantuukirira ne bansitula ne ŋŋenda ne nnomba kubanga ati oba olomba edduwa kati waliwo akuba gwe ekigambo kito kyekimanyi akiika okimanyi tokimanyi kati bw'ozaala abaana abangi nga bw'ogamba nti ŋŋenda kubatiza abaana naffe mu Busiraamu tukola akiika mu baana abangi kyova olaba nti tusala ente tusobole okusalira abaana abo mu nzikiriza yaffe ey'Obusiraamu ne kati bw'ompita
nti Hajji njagala obeerewo abaana bano basomere edduwa bagenda kukola akiika ate lwaki mbaŋŋaana yo kuba abaana babeera eri ne basangibwa Mungu akusaasira akadde n'okabawa weebale nnyo kati bano abandaba bonna nja kwogereziganya nabo era nja kwogera nabo bulungi tukkiriziganye nsobola okubaweereza edduwa amazima nakugambye nti edduwa enempewo gyola mwe nina okugitambuliza gwe tofaayo tegenda kutuuka mu budde ki erina okutuuka insha Allah amazima mbadde ne Hajji Kareem Mukisa oba gamba Hajji Mukisa Kareem tubadde twogera ku ngeri gy'oyinza okweyamba ekiseera kino eky'ekisiibo naawe n'obbulula omukisa gwo asobola okuyambako n'osena ku mukisa gwe n'atereeza ogugwo naawe emirimu ne gitambula bulungi oba naawe n'ofuna emirembe kuba abamu bayinza okuba nga emirimu gitambula naye ng'emirembe gyatakola ki gyatayina ng'akasente akayina n'emirembe takola ki ng'emirembe gyabula era nange bwe batyo nga izo zazirina n'omupiira mweziri naye ng'asula zimusuza tiyeebasi newankubadde Katonda yamuwa omukisa gw'okuzikola kati ebiseera ebisinga wabeerawo ne swayitaani embi amajinijini ebyo ebirootolooto kwegamba abakyala nfunye information nyingi nnyo nti bafuna engeri y'ebirootolooto ebintu ebijja mu ekiro ne bibeeyambisa ago tugayita majini swayitaani embi kati ezo amajini ago ate ago amajini batera nnyo okugasindika ago amajini okimanyi nti gabba ssente n'ozikola n'ozitereka n'otazisanga mu nsawo nga teziriimu oli serious Hajji ekyo nkikugamba ge mazima ago amajini mabbi nnyo kati ago amajini bagasindika ne geeyambisa abakyala omukyala n'alootaloota ebintu ate si bakyala bokka kubanga ne jini n'omwami bali musindikira eri ejini ekazi kati amadoma wali ejini ekazi omusajja n'abanga yeebase ne mukyala we kumbe si mukyala we kumbe eryokko ki jini nerimwesa okuzaala nerimwesa okufumbirwa nerimwesa okuba n'omukyala kati kwegamba ezo swayitaani embi ate eyinza okulondoola nejolaze yonna neekubuzaako emirembe neekulemesa okubanga naawe osobola okuba nga ogaggawala kati eyo swayitaani nganze Hajji Mukisa Kareem gisazaamu amazima ebyo byensinga okukolako nti ejjini likusoma bintu simanyi bigogomoka ekiro osobola omeketa amanyi ebyo okuguzanya nakola ki obufumbo bwagaana omanyi ebyo nabyo byetulira mu bufumbo byetulira mu duniya mu ssente zaffe ezo nebiteekamu nebizunga nazo okola bitwala nga gwe zookola ogamba nti Mungu yampadde ssente eggulu naye siraba kuwadde ki ekikumi naye nga wabadde nazo okitegeera kati ebintu ebyo swayitaani embi mu linnya lya Allah subhanahu wa ta'ala ebyo byonna mbikola ki bikolako amazima ku kitundu kino we tugenda okuba nga tusimba akati awo Hajji Mukisa Kareem ojja kuba tweyongera okuba nga tutambula naye mu kiseera kino kye tulimu tubaagaliza ekisiibo ekirungi okubaweereza eno yenze kankaka mbaagaliza akaseera konna ate era mwongere okweyamba ennamba za Hajji Mukisa Kareem ze mulabyawo n'okumutuukirira mwogeremu tekikugaana kubanga tonnakaluubirizibwa n'oyogeramu ne Hajji tekikugaana kubanga wakaluubirizibwa dda n'oyogeramu ne Hajji tekikugaana kubanga owulira ekikunyiga n'omwebuuzaako ne bwe kibeera nti no temunaba kukwata wali ku kintu ky'edduwa mumala okwogerezeganya mujja kujjamu omulamwa mbasiibudde olunaku olwaleero